إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمد صلى الله عليه وسلم عباد الله أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله قال الله تعالى يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما قال المصطفى صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تموها وخالق الناس بخلق حسن وبعد قال الله تعالى أياما معدودات Amatendo gonna marunji tugatenda no HT wa Allah Allah tumtendereza ne tumtenda na matenda agamu sana Allah Allah tumtendereza kubaye mtufu era ya sana okutenderezebwa tutendereza Allah subhanahu wa ta'ala ruwa kubanti tuli bitonde tuina mkama wafe ya tutonda asanyuka era asiima singa abatonde be yatonda bakola byayagala zizako kusalira nabbi waffe Muhammadi sallallahu alayhi wasallam oyo mulungi waffe eyatwagala omukwano ogwefaananiriza omukwano omuzadde gwalaga abaana be okusingira ddala abaana abato yadde ng'omukwano gwa mukama waffe nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallama gwali waggulu kuba ye kennyini yagamba inna likulli nabiyi da'watun mustajaba buli nabbi wa katonda yenna ayina edduwa gye yasaba katonda Allah n'agimuwa nga bw'agisabye ne nabbi n'agamba wa inni jtaba'tu da'wati shafa'atan li ummati yawma alqiyama naye nze olw'omukwano gwe nnina ku bantu bange edduwa yange nagitereka ngenda kusaba katonda olunaku lw'enkomerero asaasire abantu b'ekibiina kyange abagondeze ekkubo ery'okubayingiza ejjana nabwe kityo bannange twagale mukama waffe nabbi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam kutira omwoyo gwange n'ejjammwe bannange tya Allah subhanahu wa ta'ala Allah tumtye wakati mukumwebaza Allah tumtye wakati bannange mukwebaza Allah abawalimu bazenga batugamba olubiribirye nga tetunayingira Ramadan tibannange Ramadan yasigaddeko mwezi Ramadhani yasigaddeko wiki ekiro ky'olwaleero tusuubira Supreme Mufti okulangirira nti enkya tugenda kusiiba ne tuyingira mu Ramadhan Ramadhan ne tugisiiba ne tuyingira mu Ramadhan wiiki neegenda ya kubiri ya kusatu ku lwokusatu twalidde idi olwaleero lwakutaano bwetyo bwe obulamu bwaffe bujja okugenda bugende bugende paka ku lunaku lwaffe olusembayo nga tuli ku mugongo gw'ensi guno naye ebyewuunyisa bwe tuba twogera ku Ramadhan
bingi bye tuyigamu nabiki abantu bye bayinzo okuyiga mu Ramadan. Nembadde mukimanyi aye yakulembera nga Allah tulalikako okusiiba. Allah yatugamba kutiba alaikum siyam, badaliseko okusiiba. Naye aye yaddako Allah natugamba ayyaman ma'dudat. Abange njagala mukimanyi Ramadan ono gwe mugenda okusiiba, ayyaman ma'dudat, nakumbale nakuza kigero, nakusiza ruberera zijja kutuuka ziggweko era zaweddeko. Naye ekigambo ekyo bannange tuyigamu ki? Ekigambo Allah tugamba ayyaman ma'dudat, abange nakumbale, ennaku ezo tuzisike tuziteeke ku bulamu bwaffe. Nti Allah nga bw'atugambye eza Ramadhani nakumbale, nabwe kityo n'ennaku zaffe ez'oku nsi nazo mbale bubazi. Kuba essaawa eneebala yeebala eddakiika, yeebala essaawa, yeebala olunaku, yeebala omwezi, yeebala omwaka. Naye obudde buno Katonda bw'aba atuwadde, Allah bw'aba takusaasidde, omuntu oyinza obutwala ng'ekyomuzannyo. Kuba oli bw'amala okulaba nti omubiri gwo mulamu, akakasa bukakasa nti n'enkya wendi. Oli bw'amala okukakasa nti talina ndwadde zinnamutta, akakasa bukakasa omwaka ajja gumalako. Allah subhanahu wa ta'ala mu Qur'an bwe yali alayira, si byonna nti yabirayira. Allah ayina ebinene byalayira mu Qur'an, naye ebinene Allah byalayira mu Qur'an muyingiramu ebiseera ebiyingira mbudde. Esuura ffenna tuzimanyi, Allah yalayira walfajir, Allah yalayira obudde bw'okumakya, Allah n'alayira obudde bw'omutuntu wadduha, omusana nga guvuddeyo, Allah n'alayira obudde bw'ekiro walayli idha yaghsha. Okwo kwonna kulayira okuyingira mbudde. Allah n'atugamba ekinene, n'atugamba huwa alladhi, oyo Allah ja'ala al-layla wan-nahar khilfatan liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Oyo Allah amabegakaawo nti tubadde mu Ramadan, oyo akyusa ekiro n'emisana. Allah ebyabikyusa liman arada an yadhakkara aw arada shukura. Allah ebyabikolera abantu, ekiro kya leero ne kiziba, Allah n'atuwa ekyenkya, ebyabikolera oyo ayagala okwebuulirira aw arada shukura, oba oyo ayagala okwebaza. Bannaffe Allah ayina be yatwala mu Ramadan, Allah ayina be yatutte eggulo, Allah ayina be yatwala ku lunaku lw'amasanyu lwennyini olwa Idi. Neffe Allah bakyawadde obulamu ng'obulamu bwaffe bugere, obulamu bwaffe bugenda kuggwaawo, obulamu tubututte ng'ekyobuvunaanyizibwa. Omusajja atuwa principle efuga obulamu bwaffe bwonna n'agamba alwaqtu huwa alhaya, obudde bwe bulamu. Atalina budde asobola okukola by'okola, atalina budde asobola okweyagalira mu byeweyagaliramu, ye atalina budde asobola okwongera ku minzaani ye. Alwaqtu huwa alhaya, obulamu obudde bwe bulamu. Ate min khasaisi lwaqt, ate kukyewuunyisa ku budde, yadhhabu wala yaud, obulamu bugenda naye tebudda. Ate asobola okukolera mu Ramadan ne bw'aba ayagala nnyo, n'agamba nti nze kansale tarawiya, tumugamba tarawiya yogisadde naye tofunye empeera za tarawiya.
afunye okwebuulirira n'agamba mu Ramadan, saasaddaaka kufuna mpeera Allah zaakubisaamu eri abo abasaddaaka. Ne bwasaddaaka kati tumugamba empeera zo zifunye, naye togenda kufuna za Ramadan. Abazanyira mu kusiiba ne batasiiba, n'agamba sijja kusiiba. Allah ne bwamuwata iman, n'agamba nti katika nsiibe Ramadan. Tumugamba katosiiba Ramadan, oli mukuliwa budde bona bukozesa obulungi, Allah agenda kuwa bulungi. Obudde bona bwotabutegeere ojja kusanga mu maaso ga Katonda. Allah akubuuze limadha dayata alwaqt, lwaki obudde wabuzanyisa, lwaki obudde tewabutwala nga kya buvunaanyizibwa. Omusajja ow'amagezi yayogera ebigambo bino, n'agamba laysat al-ibra an tudifa sanawati ila hayatika, si kyekyamakulu okuba nti omuntu oyagala okuwangala obuwangaazi obuwanvu. N'agamba walakinna al-ibra, naye ekyamakulu an tudifa hayatan ila sanawatika. N'agamba naye ekyamakulu kwe kuba nti obulamu buno bw'ofunye ogenda buteekamu obulamu. Omwaka gw'oyina, ebiri, kumi, asatu, ataano, ekigendererwa mu bulamu bwo an tudifa hayatan ila sanawatika, kwe kuba nti ogenda kukwata obulamu obuteeke mu bulamu bwo, olamusa obulamu bwo oleme kuwangaala ku nsi nga ataliiwo. Nabi wafa Muhammad sallallahu alayhi wasallama atugamba mu hadithi ya Ibn Mas'ud, n'atugamba ni'matani, ebyengera bibiri, maghbunun fihima kathirun minan nas, abantu tebabitwala nga bya buvunaanyizibwa. Ebyengera ebyo bibiri abantu babitwala ng'ebyomuzannyo, as-sihhatu wal faragh, kwe kuba nti omuntu oli mulamu wa mubiri, n'okubeera nti omuntu oyina obudde bwo obw'eggandaalo. Abantu obulamu ne tutabutwala nga kya buvunaanyizibwa. Abantu obudde bwo bw'ogamba nti buno bwa mirembe, weebuuza obukoleramu ki? Kibeera kiboozibwozi, obeera ebeera mboozi egasa mu bulamu bwo obw'eggandaalo, obulamu bw'oyinako ng'olyawo toyina byakkola, biki by'okoleramu? Mungu yatuwa ekirungi ate nga kirimu ekibi, amasimu gaffe. Ffenna tuyina smartphones, naye twebuuze bw'otuula bw'oti ku ssimu yo, essaawa eyo gy'omaze, essaawa ezo ebbiri z'omaze, sinaki nti oli asobola okutwala ekiro kiramba ssaawa mukaaga ng'ali ku ssimu, biki by'okolerako? Oyigiddeko oba oli kunoonya bulabe bwononefu? Biki biki by'okolera ku ssimu? Alwaqtu bannanga akadde huwa alhaya, akadde bwe bulamu. Mu nsi mwe tuwangaalira tutera okwegomba ebintu bibiri, twegomba abalina obulamu obulungi, bwe kiba kifaananyi ekigazi ne twegomba amawanga agaakula. Naye gwe mulowooza omuntu okutuuka ku byaba atuuseeko, mulowooza obudde bw'aba tabuwadde ekitiibwa? Bw'aba muntu ng'ebitabo abiina, kitegeeza yatuula wansi naawe ebitabo obudde. Bw'aba musajja mukozi nga alhamdulillah Allah yamuteera omukisa mbi akola, kitegeeza obudde yabutwala nga kya buvunaanyizibwa akole. Bwe ziba nsi ezaakula, tolowooza
tiba nyini zo bebase buli kasere mitwe gifumba tulese echi ekipya tuongedde ko chikunsi nefe butuna rooza tebintu tujja bifuna kakeka go budde bwaffete tubuwaddeyo tetuina che tugenda funamu ayama maadudat obudde bwetuli kunsi bannange bubale Allah kitugambye nga atugamba nga tunyonyola ku Ramadan Ramadan yagenze ne yennaku zaali mbale naffe ennaku zaffe ze tuli kunsi naku mbale omusajja omu tukitwale ti yali agenze ku lugendo olugendo lwe yali agenzeeko nava ku kitundu kwe yali abeera nagenda akabanga akawerako akabanga kamala okugwako gye yali agenze n'akoma okukitundu amala okoma okukitundu agenda okulaba ebyenyi by'abantu byalaba bipya be yaleka ku kyalo sibe baliko nagamba sa'altu ddara tukhbirni 'anil ahbabi ma fa'alu faqalat li aqama alqawmu ayyaman wa qad rahalu bunnamalo kutuka kuchalo nemagama ga face za bantu ngazo nampya sira bakugwe mmanyi nembuza bannange banywanyi bange baliwa bannange bwetwanyu myange ebyaffe baliwa ichalo nechimuddamu aqama alqawmu ayyaman wa qad rahalu banno bemwanyumya bwemwetegeera babeera wakaseera akaabwe waqad rahalu kati bagenda n'akaseera kaffe ketuli ku nsi bannange kagere akaseera koli ku nsi katwale nti kya buvunaanyizibwa banja abakeegomba banja abagamba Allah singa kale yanyongera yedda kikabiri sandi badde mu mbeera gye ndi mweno muttaka nefe Allah kyatuwadde obulamu obulamu tubukozese mu kukyusa obulamu bwaffe nga ggwese kinoomu obulamu bw'oyina bukozese Allah bw'aba akusitudde mu ddaala longoosa obulamu bw'abakwetoolodde ate era bw'oba oyina ky'osobola okwongera ku ggwanga kyongere ku ggwanga alwaqtu huwa alhaya obulamu obudde bwe bulamu Ibn Mas'ud radiyallahu anhu olunaku lumu abatambula ne basahaba bannabi Muhammadi sallallahu alayhi wasallam famalat ala alha'id Ibn Mas'ud yono ne yesigama ekisenge fabaka natandika okuvaamu amaziga ne bamugamba ya aba Mas'ud owange gwe taata Mas'udi amaziga gano gaki okubuuba kuno ebibuube bino byokuba byaki n'agamba abuki ala sa'atin marrat fi umri nkabira esawa eyayita mu buwangaazi bwange nakasa fiha ajali ng'obuwangaazi bwange bukendedde walam azdad fiha amali naye nga songedde ku mirimu gyange tetusobola kulongoosa nga bwe tubadde tulongoosa mu Ramadan kizibu nekale tugezeeko abadde asala tarawiya ekiro kireme kuleka yaddengera kabiri zikulemye oba kale witirye yalakemu okusiiba tusiibye ennaku 30 baake ennaku za sunna ogambe olw'okunane mmande nja zisiiba nja kusiibanga ennaku enjeru oleme gamba nti okusiiba kuzerudda nawe zerudda Ramadhan ejja kuba tugifunyemu akaddo ejja kuba okatwaddenga ka buvunaanyizibwa kubanga asiyamu mikyal
okusiba kwetubaddemu mikiyali kiringa ng'ekintu kyetukozesa okupima minza ntugimanyi ekyo ekitiiyo ekyo oba ekijiiko kyetukwata ne tupimisa asiyamu mikiyali okusiba kwetubaddemu kiringa ekintu ekyo kyetukozesa okupima n'agamba faman wafaha waffa Allahu lahu anaatwala obuvunaanyizibwa ekipimisa kino kyapimisa n'akyegendereza obutakikosa oli n'atava mu ramadaani ramadaani nedda ludda naye nadda ludda n'akyukira ddala waffa Allahu lahu nawe Allah ojja kulaba ng'atadde enjawulo mu bulamu bwo naye n'agamba waman khaffafaha naye ate anaakiwewa ramadaani nedda ludda nena daludda Allah yatugamba wailul lil mutaffifin okubona abona kuli eliyabo abawewa ebyo bibapima aqulu qawli hadha wastaghfiru min dhunubikum innana hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiru wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi rabbi shrah li sadri wa yassir li amri واحل العقده من لسان يفقه قولي تواتاندي سنه ايه الله جيادكو كوغيرا غاتونيونيو رمضان جتوا مريرزا الله ناتغامبا اياما معدودات انكم بري انكو ذا تشيغرو نينجاغالي تشو تشينيني اتشيغامبو تشيتيكه كوبلامبو في نتو بلامبو تولي كونسي معدودات انكم بري امسجيو مو بمويتا يحيى بن هبيرة البغدادي يلي مكلمبزي ييوغري بيغامبو بينو ناغامبا الوقت مزمو بود انفس ما عنيت بحفظه تنزو بود ناچيتوالا نجيچوبغغا چينفوبا انيو اوكوكوما يينابي يلي اغامبا nagamba alwaqtu mazima obudde anfasu ma anaitu bihifdhihi obudde nakitwala ngekyo bugagga ekyo muwendo chennina okuma ennyo nagamba wa arahu ashala ma alayka yadhi'u nayate cheunyisa mwembalaba ngache kintu chemututtengeche ekitalimu chemutwala ngekyo buzanyo nagamba inna lanafrahu bil ayami naqta'uha fa bantu tusenyukane nnaku eze zigenda ani atasanyuse kuyidi finnatu asanyuse finnatu yagadde okujja kukalabamu nagamba inna lanafrahu bil ayami naqta'uha tusenyuka neze nnaku ezigenda nagamba wa kullu yawmin mada juz'un min al'umri naye ennaku zine zigenda kitundu kubulamu bwaffe innamal mar'u ayyam fa bantu Allah yatukola munnaku kullama dhahaba yawman dhahaba ba'duka buli lunaku olugenda ne lugenda ekitundu kuffe kigenda obulamu bwaffe tubukozesezza naki oba tuyina essuubi eritalina mugaso tinga leero bwe ndiwo n'enkya nja kubeerawo nga leero bwe ndiwo nga leero bwe nkoze bye nkoze enkya ŋŋenda bikola alwaqtu kasayif obudde kiringa ekitala ekyogi illam taqta'uhu kataaka ekitale ekyogi bw'ote kikozesa kusala kyoyina kusala kikusala obulamu bwaffe butusala oba tubukozesa okusala obulamu bwaffe tuyongerako oba bwo bwennyini bwe butweyongerako kuba tetulina kitugatta ku bwo nabbi waffe Muhammad sallallahu alaihi wasallam gammaliriza yatugamba mu hadithi omusajja yajja n'amubuuza
namugamba ya Rasulallah owange gwomba kawa Katonda ayu nasi afdal muntu kyasinga obulungi nabbi nabagamba man tala umruhu wa hasuna amaluhu omuntu asinga obulungi yoyo Allah gwawaddo obuwangazi wa hasuna amaluhu n'emirimu gye ne girongooka ne gibeera mirungi era omusajja n'amubuuza ya Rasulallah ayu nnaasu shar muntu kyasinga obubi nabbi n'amugamba man taala umuruhu wasaa amaluhu yoyo Allah gwabawangaziza obuwangazi buwanvu naye ate emirimu gye ne gibeera mibi okulongoosa omuntu totunuuliranga gw'osinga kuba bonna abayongera ku nsi oba ku bulamu bwabwe si myaka nti oli alina kubeera mu myaka 8 okuba nti wa mugaso egyo gyennyini emyaka gy'oyina 2-3 osobola okugattako ku nsi ffe kati fe abavubuka bameka be tumanyi muvubuka bisimillah mashallah Allah nga muwadde kye bayite sente naye bameka la hawla wala quwata illa billah nga munnange mukulu naye ng'ate asaba basinga obukulu kati leka kutunuulira nti buli we nnaayinjiwaza emyaka bwe nja okulongoosa aa egyo gy'oyina emyaka mu butono bwagyo mu bufunde bw'oyinza okulaba nti bw'olimu beera wa mugaso leka tuleme kumalira budde bwaffe mu bintu ebitagasa gwe tulaba nti birina kuwaza basajja bakulu ayinza okusanga ekibanda kya betting nga kujjuddeko abantu n'abalala tasobola kulaba tivi naye ng'ali ku kongo gy'asobole okulaba kati abantu abasobola okukuŋŋaanira mu bintu ng'ebyo biki bye bayinza okugatta ku nsi naye ate ne birabwa ne bibeera ng'ebya bulijjo naawe omusiraamu n'otwala obudde bwo n'ogamba ngenda kusiba akapapula gwe kennyini ng'omanyi mikisa oyina emikisa 10 okuwangula n'osiba leero Allah n'akutaasa kale ne kikwata n'okifuula oba n'ogufuula mulimu ogenda kwekulaakulanya otya bannange tukole ebintu ebigatta ku bulamu bwaffe ne mu bantu baffe n'eggwanga lyaffe كما قال في كتاب العزيز إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد وارض اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وبقية الصحابة اللهم أرنا الحق وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل وارزقنا اجتنابه اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا لمن اهتدى واغفر لنا ولوالدينا وارحمهم كما ربونا صغارا وصلي اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وأقم الصلاة الله أكبر سبحانك اللهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا
فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر، إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا من الخير فيما أعطيت. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك. اللهم تقبل منا الصيام، اللهم تقبل منا القيام، اللهم تقبل منا الدعاء، اللهم تقبل منا صالح الأعمال. اللهم سلمنا لرمضان وسلمه لنا وتسلمه منا متقبلا. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. تحيات لله والصلاة والسلام عليك. السلام عليك. السلام عليك. السلام عليك. السلام عليك. شكرا لك. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم صلى الله عليه وسلم. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك يا مقلب القلوب الأبصار ثبت قلوبنا على دينك لطاتك اللهم إنا نسألك فضلك اللهم إنا نسألك فضلك اللهم إنا نسألك فضلك اللهم أنت الرحيم فارحمنا اللهم أنت الرزاق فارزقنا اللهم جد علينا بعفوك اللهم جد علينا برحمتك اللهم جد علينا بعطاك اللهم لا تدع لنا في مسجدنا هذا ذنبا إلا غفرته ولا همّا إلا فرجته ولا دينا إلا قضيته ولا مريضا إلا شفيته ولا ميتا إلا رحمته ولا حاجة من حوائج الدنيا إلا قضيتها ويسرتها يا رب العالمين اللهم كثر أموالنا وكثر أولادنا وبارك لنا فيما أعطيتنا واغفر لنا والوالدين وارحمهم كما ربونا صغارا وصل اللهم على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين